situation mu gwanga lya feria bunomo atenga bulirunako yeyongera kubera bunomo not until we've come together collectively ne tujinomorizing anga nengeri okujinomorizing amu kukwatira wa mufena ne tujja ko mu seven a situation in dominated era nebera nomo ekitali echo tugenda kubera wawo buliyomo ate kokomba ku fragments zite ko kumu affectinga fragments za abnormality otunulira abantu ebintu bibali ba obudde luli makati tebasha bibuwa situation ili abnormo nkugambi buliyomo wa ku fragments za abnormality za kumukombako tunulira abayimbi obwalero abavaine baganze silimu bya bufuzi simanyi silimu bya bufuzi ne bwabera munene nga alinga bash nakuboluyimba rubera ku chat which age ekinene nyo wiki emuno runa ku rumune ekitundu babongote babo what is the song which age no runa ku rumu ne ekitundu she was looking so pretty na yenga yagala bya raina kati what is the song wiki emune nako biri ne ekitundu ne sawe mu tetutte abantu bali ku bidala kati ebintu babi wango obudde bebe kulu ya kamaro okukuba oluyimba n'alukolera ne video oluyimba lwasaze wadde ekiwaatule terwasaze nenga luli bwakuba oluyimba yandibadde ku media houses zonna nga bali okubali mu kuanalyzinga video nga bweyeyebeyi nga bwenyirira ng'oluyimba lwe lukuba buli wamu lwe lutrending lwakomye ekiwaatule baluwulirizaawo ne luddayo mu studio mama Wizo for a long period of time. Ngabadde tafulumya nyimba. Yatadde nyimba. Olwaleero mu media yandi badde ayogerwako banange ye dabuludde. Ngati yayimbye oluyimba a very nice one oluwoomera amatu okuwulira. Ye yandi badde nti haa wakati ye dabuludde kati yezudde. Wizo keep pushing. Gwe twandibadde ko nga tuli ku luyimba. Abayimbi bayimbanga ennyimba ne lubeerawo ne akomberera olw'emyezi n'emyezi. Naye kati kati sasi rapu coming anonya breakthrough nga naba nene saa weno bafurumye nyimba zabwe zikubabisenge bali iyo bawoloma situation eri abunomo kati bomuna abere iyo nga mwe buzabu za magezi simanyite tulimo bya bufuzi tulimo bya bufuzi fragments zijabasa mukira otuke nokutuka time binzo okuba byatuka nadda promoter akubuke ngogendo yimbe akumesente nga tocha sobola kujja mu media nga luli omwajjanga noga promoter yanzibye nomulabisa kati wojira yentwe ne bwaba yakubye finga tutandikira okutuma nti batudde kati bayiza stanti yabwe ne promoter bagala kamu baka nenga yakubye abnormal situation fragment sibuli omoza za kumu affectinga paka nga muzo okusene mujjamu ebyo kwesiriwa zebyo kwebuza amagezi ni mumanya nti tulina okukyusa eggwango okukulembeze bulina okukyuka situation edemu ene enomorizing luli abantu nga ennyimba bwe zibbibwa oli yayimbye oluyimba lwa munne nga tuyinza okubeera ku ekyo ne tuvuga ekyo mwezi mulamba naye kaakati oluyimba wano twabaddewo ne kirashi ya Joe Wilanda Vairota ne Shiba ani yabyogedde ko byakomyeyo tulaba luyimba fe tuli ku byabufuzi abimanyi n'atabimanyi akiri atabimanyi takwata tavufunayo muna byabufuzi awo namuyisaamu eggaali okumulaga nti abirimu kugambye fragments za abnormality zigenda ku affectinga buli omu paka nga muvuddemu ebyo ebyekisiru byammwe byemulimu ne mumanya nti tulina okujja collectively tukwatire wamu twetaase embeeredde mwesobola okubeera nnomo.